Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende mu maaso negyegattako. Olwaleero njagadde bawe ku ddagala lino mu abakyala, ligenda kubayamba naddala gwe alina ekizibu ky'okubeera ng'osiiyibwa wansi. Tubuyita obulwadde abasinga bamuyita obwa kandida nga bukusumbuwa, naddala nga wakakifuna ng'owulira wansi wakusiiwa nga tetobadde nakyo. Ekirala ng'ovaayo ebizzi ebikyafu, beera ng'otunuulira eddagala lino. Kati funa ekigaji, bw'omala ofuna ekigaji ofune taaba, oyo taaba naye muteeke ebbali, ofune ekibwankulata, bigenda kuba bikuyamba ng'osiiyibwa wansi naddala nga wakakifuna. Ofune n'essere naye muteeke ebbali awo, ofune ne galiki, galiki funa ng'awerako, wadde nkulazaako naye funa galiki ng'awerako. Kati bw'omala funa baketi bulungi, ogenda bisitamako oba bituulako nga bw'ogenda okulaba. Funa baketi, salasala galiki oba musekulesekule omuteeke mu baketi eyo. Galiki musekulesekule, musekulesekule ng'awerako omuteeke mu baketi. Ofune ekigaji nakyo kisaleesale nga bw'olaba, kisaleesale kisaleesale obutonotono obutonotono nga bw'oteeka mu baketi eyo. Ogenda kubeera ng'ogituulako baketi, ogenda kuyiwamu amazzi agookya, oteekemu n'essere, oteekemu n'ekibwankulatta ekyo nga bw'olaba. Kati bw'omala oteekemu ne taaba, taaba oyo naye mulungi nnyo ku nsonga eyo okusiiyibwa wansi. Kati bw'omala teekamu amazzi agookya nga gookyera ddala nno, gafumbe gatokote ogayiwemu mu ddagala eryo ly'otadde mu baketi oba mu bbaafu, kale kuba jjukira lyakusitamako. Kati bw'omala okuteekamu amazzi bulungi nnyo nga bw'olaba, sooka olindemukko omukka ogw'amaanyi ogwo gukendeere nga bw'olaba. Kati bwe guba gukendedde omukka ogwo ogw'amaanyi, beera ng'otuula ku baketi eyo ng'oli bukunya, omukka guno gubeere nga gukuyingira mu bukyala bwo. Ogenda kubeera ng'otereera bulungi nnyo. Gwe alina ekizibu ky'okubeera ng'osiiyibwa wansi ewali otubwabwabwa, ekirala ng'ovaamu olusu olutali lulungi wansi, beera nga okozesa ku ddagala eryo, ogenda kubeera ng'owona bulungi nnyo ekizibu ekyo eky'okusiiyibwa wansi mu bukyala bwo, oba okujjanjaba ojjanjabe kandida, kandida oyo ajja kuba akuvaako bulungi nnyo. Beera ng'olituulako oba ng'olisitamako naye ng'oli bukunya, twetaaga omukka guno gubeere nga guyingira mu bukyala bwo. Mubeere nga mwejjanjaba obuzibu obwo obw'okusiiyibwa wansi mu bukyala bwammwe. Bwe kityo bwe kiri. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.